حي على الفلاح. Okusala juma ku masjidi jamia nyanama olwalero okukulembeddwa mu Sheikh Faisal Hassan nga kutambuliza ku mulamo gwo kutya Allah. Baganda bange, khutuba yange olwalero mu bufunze egenda kutambulira ku kigabe kitibwa attaqwa, okutya Allah tabaraka wa ta'ala. Tugenda kiraba kitegeeza ki takwa ebeera wa. Sheikh yasinzidde mu jumeno n'akubiriza abayisiraamu bonna okwongera amaanyi mu kutya omutonzi. Mutye Allah nga musobodde amakulu nti muteekemu amaanyi ag'okutya Allah tabaraka wa ta'ala. Okutya Allah olina okukubaako obusobozi ng'otiira ddala omulezi wo tabaraka wa ta'ala. Fana n'obusiraamu bwo tabukweka basobole okuyita omusiraamu. Omuyisiraamu yenna abeera akoze ensobi mu ddiini onamukubiriza okugoberezaako ekikolwa ekirungi kimuyambeko okusonyiyibwa omutonzi. Ku kibi ky'oba okoze goberezaako ekirungi Allah yamanya nti tugenda kusobya, tugenda kwonoona. Kullu ibni adamu khata. Bw'abadde amaliriza akuutidde abayisiraamu okuwa abakulembeze baabwe ebitiibwa n'okubawulirizanga. Naye nabi sallallahu alayhi wasallam yagamba nti wa in ta'ammara alaykum abdu, newakubadde nga kulembera muddu nga yakugambye nti tya Allah, gonda omutima gubeere mugonvu ku mateeka g'ekitiibwa tabaraka wa ta'ala. Lubega Sadati, Delta TV ya Masukuru.